Ebadde Essanyu jerere n'okukyankya mu bayizi wamu n'abasomesa b'essomero lya Vision College Kikajjo okulonda kawuka bwe babadde bategesa akabaga ak'okwekulisa okuyita obulungi ebigezo bya siniya ey'omukaaga. Bano bayisa abayizi bonna nga bwe baatuula ebigezo ng'eyasinga yafuna points 20 ate ng'eyasinga okukola obubi yafuna points 15. Kino kye kiwaliriza abaddukanya essomero lino okutegekera abayizi akabaga akabakulisa ebigezo. Atwala essomero lino Mayiga John Baptist agamba nti abasomesa ab'omulembe bye balina okukulembeza eddiini wamu n'enkolagana yaabwe n'abazadde bye bimu ku bibayambye okukola obulungi ebigezo. Enkolagana wakati waffe n'abazadde ate n'abasomesa, ffe ng'essomero tukozesa kye tuyita teamwork, tukwasa Katonda era eddiini zonna tuzirespectinga n'abasomesa abakugu ddala. Ono agamba nti ekibaawula ku masomero amalala y'enkola ya bulungi bwansi gye beenyigiramu buli lwakubiri mu ngeri y'okutumbula obuyonjo mu bitundu. Era mu buli budde bwa kisiibo, obudde bwa kalimi, abaana baffe bano tubatwala mu bitundu ebitukulinaanyeeko ne tulongoosa okusobola okubayigiriza nti obuyonjo bwetaagisa ate obuyonjo bukolebwa bantu. Atwala ebyenjigiriza ku ssomero lino Nantongo Josephine yeebaziza abazadde olw'okubeesiga ne babawa abaana. Yasinze yafunya bibi, twebaza nnyo Mukama Katonda era tukubiriza abazadde bonna okutuwa abaana tusomesa bulungi, basomesa bwe batendeke. Mukasa Ronald Sylvester nga ye musomesa eyasinze okuyisa abayizi mu ssomo ery'ebyafaayo by'abazungu muyite European Stream, Essanyu katono limuyuze era atubulidde bw'ati. We are so happy that our students at Vision College passed their exams so well. We thank the good God that has helped them through. And we ask you, dear parents, to bring your children to Vision College Kajo. You will never regret because they will pass very well. Bo abayizi nga bakulembeddwamu Namagashaloni ono nga ye yafunye points 20 batubuulidde ekyabasobozesezza okuyita obulungi ebigezo era ne batubuulira ne kibazzaako. My name is Nakazibe Winnie. I'm so thankful that I got 20 points. I've been doing well at Vision College Kajo. I thank my teachers and my parents, especially my mom. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulum.